Wabadde okusika omuguwa kwanyanyina obuyinza obw'okuziika omukyala w'ennini nsimi yagattibwa empita n'omukozi wa kansi mbalamu gyapino muganzi myaka 12 egiyisenga yamwanjulwa mu Bagadebe ku kyalo kirira mu ggombolo ebitere mu disitulikiti esingira omu nga tebannayawukana baazaala abaana babiri wabula emyaka ebiri egiyise muganzi yabasabye omukyala owookubiri ekyaleetawo obutabanguko omu yatandika kulwala dda abadde amaze emyaka ng'ena bwe yalwala namutwala mu ddwaliro bakebera skin kansa nabasanga kansa teriimu naatukuma waka kati wetuka waka waliwo mwaramu wange yalabiri wange yalimu amaka naleeta abaana yo baabaana basatu abawala babiri n'omumulenzi babeera waka enkomerero y'ekyo nindabaema amaka gagenze kunoonika niyomugamba mwaramu wange va wano ogenze kwonoona amaka gange naalemerawe lwansonga ndowooza lwakuba iwaabwe babeera baavu embeera eno yaviirako n'ensimu okulwala n'afuukuuka omubiri n'afuna amabala ng'agenga okutuusa bwe yafudde era obuzibu ne babuteeka ku mukyala muto dujo bangamba nti yafudde bwe nagenzeyo kunoona omukazi wange twalinata mbagamba sigenda kumuziika kati genda kumuziika omukazi genda balirabirira yansabye n'okusasuka byadankoredde nemusonyiwa omukazi wange twagattibwa tulina abaana baffe kyo kikyamu kati nabwo akola ensobe nakyogera aba afunye obuzibu kubanga tasobora kunona omuntu afudde naleka omuramu wampeta ipeyiriza eddawali nasasura munyankuli ntugeze enzugano buli kimu omukazi wange ongana otya kumutwala ati ongana otya ntisamurabirira ati kenyini ngakiriza kati muganzi oyo ensoni ezamuleetera ebizibu ajoka ja abanje omuntu ngaafudde ninsiima olwafudde muganzi nayagala okutwala omulamu gwa mukyala we abooluganda kyebaganye nga bagamba nti bayinza kukkiriza ejogo eri ekikanga kino omukazi tuddewo nga tumaze emyaka almost esatu n'ekitundu ffe nga tulabira omukazi muganzi akiremeddeko nti omukazi yamuwasa n'amusasula mu bakadde be nga talaba nsonga lwaki tebamuwera poliisi bala n'ebingiramu poliisi yabasabye bategeeragane kyokka neyo n'eremererwa ekitebe wa muwala mayiko ateeka n'ayabuli olukiiko n'agamba nti oba waliwo eyamuzaalira muwala we amumuggyeko amutwale ebyaruga mu lukiiko bagira ngaomuganzi ngwayigire kunakakuja kutwara omwana we omukazi weeye ngwakaja kuziika omukazi weeye wawulira nyowe nagira nti nyowe niba muganzi ari kubasa kuba namanya ngu omukazi wanje niwe yatwekire akazaarugo mwishi akazaarugo ogwo mwishi nti mbwenu naka nti ahije amutware nti nyowe ninziika omwana wanje yafeera aha kwanje ninteeka okuziika omwana wanje wadde muzi yateeka atuta omulamu muganzi agambye nti ewe olibadde mukyalo wakumufuna abenganda bazise n'ensimi era nga poliisi ewadde obukuumi okuwala ebikola eby'okuyiwa omusaayi bamuzise wakati mutulutuuma nti wadde baavo naye bakoya ejjogo lya mukodomi waayo kuba afiiridde mu bulumi nga bwava ku ye abamu ku booluganda balemereddwa n'okwogera nga baziika n'ensiima olw'obuyinike babaddemu omugenzi yalese eddamu eka mbe eriraga nga bba bw'atalina kulaba ku mulambo gwe wadde okulinnya ku ntaana ng'akulemeddemu okuziika omusomesa isingiro patrick muwongi wabudde abantu obutatuusa kuba nayo bizibu kubanga eno ensi tewali agenda kugikungulamu yebuuza engwiwe gy'ensi noija kutabaruka nayo niwe manyangu omuhanda oguyatoora omulambo gwa ninsima gumaze ku nsi ennaku nnya olwenkaana ezibaddewo wakati wa muganzi n'oluganda lwa ninsima nga buli omu agamba nti amulinako obuyinza damba wizel yakusakiridde eggulu eno ku lwabukedde tv